tukwaniriza ku There is Still Hope channel y'essuubi. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Mbadde mbagamba nti nze nagambye Omwoyo Omutukuvu leero nsaba mpa obujulizi. Ekyamazima nze mbadde nali nina obujja. Bane nga mpulira nali njagala nnyo omwami wange. Kati nga yannyingira mu mutima nga buli kyankola kyonna kinnuma nga omulaba n'omuwala nga mpulira bubi. Naye ku mulundi guno nali nga mpulira mpeddemu amaanyi nga sikyasiba sikyasaba. Ne ŋŋamba Omwoyo wa Mukama nendya emmere yange bulungi nenzikuta. I never forget that day. Ne ŋŋamba Omwoyo wa Mukama nsaba ondeetereyo embeera enannyimusa mu kusiiba ne mu kusaba. Nga mpulira ngezze nnyo nzenna sikyalina maanyi ga kusaba nga ndabire ddala nga ssente zizze ewaka. Naye ngo kati we nakisaba ekyo Mukama naye yali teyeebase. It was Friday. Nenkuba ettendo lyange yonnyini ku TV ku radio. Bannaye kola olunaku omwami n'akyuka bebi gwe nayitanga bebi. Bana omwami n'akwana omuwala nga mukwano gwange n'ekinnuma. Naye neŋŋendayo nga mukwano gwange bana omuwala nga ndi ku lusegere. Wulira obujja obwo nze mu bunina nga nsobola tusemberedde omwala ewaffe nga nsobola okuba nga muwerekedde ne musula mu mwala. Naye nasaba Mukama ne mpuliriza Pastor Tom ku radio byonna byasomesa. Omwami nga wentegeera nti yabadde n'omuwala nga kugo bannange. Kankubuulire tekyali kyangu. Ono Pastor Tom era yaŋŋamba, my husband told me, big up to Pastor Tom. Mukama yeebazibwe. Nze Katonda nsanyusizza. Maama wange topapa sooka otuddiremu. Bwe wategeeranga nti abadde n'omuwala ng'okola otya? Ng'omunaaza. Mukinaabiro ng'omunaaza. Nga munaaza. Ng'omusiiga ebizigo. Nga mutwala mu ntebe ne musiiga ebizigo. Bw'omala omusiiga ebizigo n'omubikka. Ne mubiita ne muwaka caayi tanywa mwenge. Ne muwaka caayi n'aŋŋamba banne Prosti, you are different. Okitegedde. Naye nga tegaali maanyi gange. Wange? Tegaali maanyi gange. Nakwata Omwoyo wa Mukama nensoma ekigambo neŋŋamba Mukama gwe yagamba ti kubanga nabanga mujulirwa eri omukazi ow'omuvubuka bwo gwe wakuusakuusa nensoma ekigambo. Musumba nze ku kyalo kyaffe nga bakitegedde nti omwami wange akwanye omuwala olwedde baali bamanyi tuli ba lava birds. Okitegeera nga tebakikiriza nti asobola okwana omuwala omulala. Buli omu n'agamba kyeva olaba akoze neŋŋamba newankubadde nkoze Katonda wange tasobola kundeka. Nakoga naye kati buli omu agamba kati emimwa gyasirika. Omuwala najja n'aŋŋamba nze ndiko. Okitegedde omuwala nga mukwano gwange n'aŋŋamba nze ndiko. Neŋŋamba gw'oliko mutima gwange ne simuvuma. Neŋŋamba oba gw'oliko Katonda wange ajja kunnyimusa nga sikimugambye nga buli kyankola ŋŋenda mu maaso ga Mukama ne Mukama gundi ankoze bw'ati naye akikoze gwe oyo omwana namubeererawo. Lindako mbabuulire omwana namubeererawo nga bannange. Okitegeera egyo mikwano kale mu bulamu bwange nina ekisa sijja kikyewana ne Mukama yakimpa. I can help for others. Ekintu ekitono Mukama kyampadde I can share with another person. Okitegedde kati oyo mwana ne mubeererawo naye nga sebo ali wiri nga ayagala mwami wange byonna nga Mukama byandaga bali mu laavu bakukuta. Naye essaawa ya leero tewakyali laavu yaabwe tekyaliwo. Kati
kati nze ndiko nga bwe yagamba nti nno ntino yaliko nze ndiko mu linnya lya Yesu. Bannange nalina obujja. Essaawa ya leero otya maama? Kati olwaleero tuli mirembe. Emirembe gyakomawo era omwami wange akomawo akimanyi nze Munazza. Ekyo si kyakibagamba mikwano. Munazze nina mikwano gyange mbagamba. Omwami Munazzeeko. Musiiga gwo ku Bizigo. Bane Musumba Mukama amuwe omukisa. Nze Musumba buli kye yaŋŋamba nga nkiteeka mu mutwe. Nga ŋŋamba omusajja muwe weeteeko mu kiwalaata. Yagambanga ku rediyo. Wabiwulirawo ebyo? Nabiwulira ku rediyo. Otyo? Kati nga Musumba agamba omwami muwe weeteeko ku kiwalaata. Omwami muliiseeko Musumba. Koolwo nga wemmanya nti yabadde n'oli. Ng'akomawo nfumba makuloni n'eggi. Ne muliisa, ne munywesaako, ne muwa Katunda bye sikola buligi. Mukama yantereeza omutima. Ne mwagala nti yali annyigiriza. Naye nze ne ŋŋamba Mukama kati ekyamazima nga njagala bufumbo buki butukuvu nga nkooye ekibi. Ne ŋŋamba Mukama kaŋŋonde nga Mukama ŋŋamba yagala omuwala ne njagala omuwala. Omuwala n'ajja nampa olugoye lwe. Ku mwana ayinza okwambala olugoye lwamugjawo. Wange? Kati nze nalwambala. Omuwala n'ansigamu olugoye ne mulaga nti nduwambadde. Ne mugamba hello baby nnyumye. Okitegedde? Kaakati maama muli mutya ennaku zino? Kati ennaku zino tewali buzibu. Muli love birds? Yes, we are love birds. Very good. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Amanya n'eddoboozi Sarah Nsubuga. Ndi musanyufu nnyo okubeera mu kifo kino gwe mulundi gwange ogusoose okubeera wano. Era ndi mugenyi naye bulijjo mbadde nga ku rediyo nga Musumba Tom muwuliriza. Naye nga baŋŋamba nnyo okujja mu kifo kino nga nze nagana nga nagamba nze nakoowa dda. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Naye neebaza Mukama nze mbadde mukazi nga ndi mukambwe nnyo olw'embeera gye ntambuliddemu okumala emyaka 9 okuva we nafumbirwa 2014 nga sirina mwana paka nakati. Nga mpulira nga neekyawanga buli muntu yenna nnaasa embeera mpulira nga nakola ntya nga namukoowa obulamu bwange bwonna. Naye jjo nalwanye n'omukozi wange. Ndi head teacher mulamba nina essomero. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Naye jjo nageze nenzija mu meeting ku ssomero nensanga omwami wange ate omwami wange pastor mulamba nga bali mu meeting n'abasomesa. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Naye saategedde byabadde bigenda mu maaso nga naye nga mpulira omukozi ali mu kuyomba n'omwami wange. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Nze saatawanye kuwuliriza kintu kyonna nakutte mukozi nga mutema oluyi. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Kubanga nga mbadde nina obusungu. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Ne tulyoka tweyoola ne twekuba. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Ne ndyoka mukunyula enviiri n'enzikanyuga eri ne mugamba nze nakoowa abakozi. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Naye olw'embeera gye nze ntambulira mu emyaka 9 nga mpulira ensi nakola ntya nga buli ansembeera mpulira nga kizibu gye ndi. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Naye neebaza pasita nye bannange mwenenye naye mpulira nga nsumuluddwa n'obukyawe bwe mbadde nina ku mutima. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Bino bya mazima abooluganda. Nze njogera ebintu ebiririyo. Musumba jjo nalwanye n'omukozi wange ne twekuba ne mukunyula enviiri zonna. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Nange n'alyoka nsika wano ezaabadde wano. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Naye nkizudde olwaleero ti bwabadde busungu n'emyoyo kitange naye bwato we yali era ntuddawo nezija nga mbifumiitirizaamu nga maama wange yatuula naŋŋamba tatawo yali mukambwe nnyo nga nkuba kyekyanzulusa ne mu maka ge. Naye okuva n'olwaleero
nsumuluddwa era nsumuluddwa ddala era mmanyi n'abaana ŋŋenda kuzaala mugenda kubaamu n'abalongo mukama abampeera omukisa. Kaakati mukyala pasita sooka okomewo.